Engalo weraba yagala omwami wo muwe kitiibwa kyetabula mirembe agala kitiibwa tebanyoma wulira era ddala newoba nekonenene tekuwaliza kakana omwami ye mukama wonsaba omukondero ofune emirembe tokugabagabanga babeko bannalukaya kubasibibwa bananga kalulu k'omugole kaliwa engalo lya kitawo nitudawa olanye mwana wakisa ow'emirembe sigala mwotyo tufuuka nekifananira nkwegayiridde temavuma kona wayiga okufumba fumbira ddala obwombi enfumba teweganya kufumba agala kitiibwa tebanyomwa nkubuliridde newoba nebonenene tukuwanyisa kakana omwami ye mukama wansaba omugondero ofune emirembe nakapanga babeko banalukala kubasibibwa fabumba omwana wange tumwongere engalo sigwe next man sigwe metroni tokola mulamiksi photographe otyo tula wansi
kiba amanyi okukeera yangamba akagato kagure wekesala nnyuma okufa tokagendaba kano kagendeddeko kateeteeyi nayo nno mwagala kufa era saagala yebowe njagala mikwano gye gimuwano abeera kaliwa kalulu bagambe baleera neweeriba embuyaga yengenda mubagalira kyekiri nkubadolera tinsuuza omwana ono yengenda mubagalira nabamusaala bajja kuba empapula genda kisosowaza ageerabiza n'abalala oli omwana banange oli omwana oli omwana bampe ku mazina gaziramba ono mwana jakiriza omutima gumuguma kyonna kyali muli nzidde sisigirina yatenfa nze yali yawummula yankola mubiri kwesera tegalomanya babiti otaba tunanga kolu omanya babi yabwehani yenzeddiya napeno lapu masabutala gawoma koca siboca mwebale nnyo balire ddala kapteeni eseka joan akalulu kaliwa teboca banange siboca bweno teboca bagambe waliwo embibuzo omukwano olwezitemba amasonyusonyulwaye wanti taseko kikwasa naye tatebereka antilavu muliro omukwano gogoca sene wange kumuziza obutuliro sebo nze ndudde mu kutetenkanya obufumbo bw'olabanga lekyatuusa awo waali omuweerangawo haaga goolo 3-0 3-0 n'obubonero busatu abaaseno mutusonyiwe
Abasoma puntaling batuuse. Guno gwe bayita omukwano. Bonna mwe aga. Abasoma puntaling batuuse. Guno gwe bayita omukwano. Bonna size y'emu. Era kati bano kyangu nnyo olowooza nti abaana ba kampasi basisinkanye. Kituufu nnyo. Ebigambo bimpeddeko bannange. It's okay. Essanyu linzita. Naye Rachel we bali kunyuma. Oh my God. Bali kwagala muganda wange. We bali kumulonda, si ye yakulonda. Yegwe wamulonda. We bali kumwagala mukwano. Kati munnange. Abadde ansindise. Nzita ebintu bino. Buli kintu kyonna kyolaba wano. Twongeremu ku muzindaalo. Mumbejja. Na buli kintu kyonna kyolaba wano. Kirina kye kitegeeza mukwano. Era ng'ayagala okulaga engeri gy'akwagalamu. Olira olukundo. Okusokera ddala akuteereddemu ebibala. Era ng'ayagala obeere mulamu. Agambye buli kimu kiri ng'omulowoozaako. Nakuteeramu kasooda. Nagambye ennyonta bw'ekuluma ng'onywako. Tetusobodde kola ki kuleeterayo akasuwa koyinza okuteekamu otuzi naye agambye wano wasobodde. So munaye ennyonta bw'ekuluma ng'onywako. So nakuteeramu n'ebimuli. Oli mukasi wa bimuli nnyo. Era akuteereddemu ebimuli munange. Ekyali awo. Akuteereddemu ebimuli bino nakuteeramu akamuli ka red ako. Kalaga engeri gy'akwagalamu. Rachel nakuteeramu aka sweet ka mutima. Kano kalaga mutima gwe munaye tukagabana n'omuntu n'omu. Olina kano weka. So nakuteeramu ne ka chocolate. Ka chocolate kano manyi bw'okalula ebisala ebisinga n'emmeme okusinduukirira. So engeri gy'akwagalamu nti omukwano mweju nnyo olusomusikiriza n'emmeeme. Bibyo abadde nsibisa okugamba. Waliyo omulala? Oli mujawo musajja nsinga. Otambuze. Wangi. Obwedda tuwuliriza naye. Abamu balanyamanya gabika nayo nalanyiza lukundo. Era bannaye. Weewaawo kale mutambuze. Wangi taata. Akabi kali mu kulwa. Ye. Omwami wanjala atutuukiridde. Ate ng'omwana azaalibwa mu nju. Ye. Kkiriza. Era kulembera mu bakulu bannange. Ye. Tugende Namayumba. Ate nabo mujja tulega ku ntumbwe. Ye. Ennamba gye nnaabagamba. Katuma nga batuuseeko. Amen. Weewaawo. Nsaba bakulu bange tuyingire mu nnyumba ate twanirize abaana tulabe oba bazaalibwa oba baddayo. Olondeze